Isirayeli nolaba ebikomera nga abasajja babijjeewo nolaba nga abasajja bayingiza butereevu bupikipiki nga balumbye n'owulya n'omuwendo ogw'ebikumi ebibiri ogwali guwambiddwa mu Isirayeli. Ki ekyakujjira mu bwongo? Kino kigenda kuggwa kitya? Gwengaggwe yali amaze ebbanga ng'ogoberera ensi zino n'engeri gye baali bagenda maaso n'okuba nti baali beyinako obukuku. Nze kye nzijjukira otoya okubeera nende Dr. Kazibu wano namugamba this is a game changer. Kino kikyusa omuzannyo. Abamu tebannakikkiriza nti omuzannyo n'omuzannyo gwakyuka. Omuzannyo gwakyuka ekisooka ka nkubuulire. Israel bino byagenda okubaawo. Yali eri mu kaweefube ng'era akutteyo amawanga g'Abawalabu okubeera nti nno embeera efuuka eya bulijjo. Embeera ya Palestine bali bagirabye nga Saudi Arabia bali mu kunomalayizinga UAE ng'ennyonyi agamawanga gaabeerako nga tewali nnyonyi esobola kuva mu ggwanga lya Abawalabu n'egwa Israel n'ennyonyi n'eva Israel n'egwa ki ng'ebyo byonna bitandise. Ng'ebitebe batandise obbiggulawo. Katuwawulidde ebitebe batandise obbiggalawo. Omuzannyo gwakyo. Olwaleero oyinza okulaba nti na Amerika yeryawo ewadde Israel blank check. Byonna binaage katika nkubi. Emundu olunaku olumu egenda okusirika. Emundu olwo n'asirika bweri. Basazeewo essaawa nnya buli lunaku. Ng'esiriseemu basobola okutaasa abantu n'okubasengula basobola okusengulawo. Katika nsoke nkubuli ekinu. Omu ku bantu abatatuukiriza ndagaano bamuyita Israel. Yakyasinze munsi muno okumenya amateeka g'ensi eno. Israel. Era bw'owulira nti nno yakkiriza okusirisa mu essaawa nnya. Tekitegeeza nti najja kituukiriza. Bw'anaalaba nga kimukolera mwezi essaawa ennya era ajja kubba omuntu. Game changer eno gy'oyogeddeko gye walaba n'ogamba nti kati eno game changer. Walaba ng'egenda kulidinga ku ki? Tosobola kumanya gyeraga naye ekisooka Abayisirayiri kyabava mu mutwe bye baali balowooza nti nno baatula oli ku nfeete. Kyabalaga nti ne bw'okola otya temunaluba. Morris ekisolo kye bayita omuntu tebakiggalirayo. Nze ntera okugamba abantu nina omukisa mu masomero ge nasomeramu. Gaine ebintu byatuyigiriza nga si byakulubaawo. Ekimu ku byo kwe kuwa omunafu ekitiibwa. Omunafu alina okuweebwa ekitiibwa. Mu buli ngeri yonna. Waki. Ffe kye tuyita terrorist. Omunafu yennwana ye. Kubanga omunafu nga bwe ngambye tagenda kuteekawo lukoloboze ntwekube. Omunafu bwe Morris bw'omukwata amataayi yakulinda kiro ku nsonda y'amasengere mu nzikiza. Nakulipa ejjinja. Nalyoka bo omuggo. Nokera ku machanga wazimbye. Nogamba abajambula kye bakoze. Wali atunudde bwati. Kati yennwana nayo munafu. President Museveni atera bayita mbizi, atera kubayita ba cowards. Ekyo bantu kye nkugambye kati ye kyamulema okutegera n'ansonyiwa. Omunafu omuliza n'omugamba nti ate buzibu ki? Kuba ye yennwana ye. Tasobola kuddawo okuyimirira nawe mu lujjudde mwekube kubanga ogendamu okuba omuswazi. Niawe akutegee wabi. Kati bo kye baakola. Olwo we twogerera balina abawambe bo abasukka 200. Yes. Wadde okubitondawo abanunula. Ate era okumanya game changer kankubuulire. Morris ekifaananyi kye twakula nakyera kye tubadde tumanyi ku be bayita ba terrorist. Nti bw'awamba omuwambe ekiddako okukola vidiyo. Kumutemako omutwe kumukuba sasi ng'ensi yonna ekola ki bano balaba bye bakola PR ntwataddeyo abakadde nga babiri bakulaga nti balina ekifaananyi kye basindikira ensi nti nabo baki bantu gye bayita game changer nti gw'ojja muyita terrorist naye kati yakulaze nti abakadde abo babiri nabakuwadde baabo nga sinali kye nkusabye. Game changer nti luno olutalo we lusirikira Netanyahu alina kuva mu buyinza. Kubanga abadde n'akavuyo wali mu kujja si yeyajja nti ayiseewo mu ngeri eri kirini. Nze okuva olutalo lwe lwatandika ojja otunye feesi ya Netanyahu omanyi kye bayita feesi baziyita facial expression. Yes. Feesi ye eyogera nga tonnayogera Netanyahu byamusobako
Legacy ye. Ebyafaayo bye byayononeka. Luno lujitute. Kubanga kino ekyabaawo nga 7 Oktoba ku makyolo lwa Saturday. Kijja kwogerwako emyaka 10 byafaayo. Omusajja bwatulumba. Nebutuwamba. Amawanga agalumba Israel. Mu 6 day war. Syria. Jordan. Egypt. Iraq. Mawanga ngagegasi. Tebaso wala college. Actually, hizi yabadamu. Yabakuba. Nebatawako nebitundo yimute bibadiza nga Golan Heights. Syria. Buna usajja bebaita ba militant. Yes. Non-state actor. Alinga muyekira. Yajja. Na kurumba na atuwala na abachi. Ngane wali omanyiwo. Yee. Na atuwala na abasibu. Abalina. Mundooza yochongera kulaga bunafu Israeli bwe badetu seko. Sibu nafu. Obama anyi. Amanyi. Ya agalina agerwa nako. Neche na gambi nti omu. Ekisolo kye bayita omuntu ekisibirwayo. Obori ya uchichainza kubera kizibu. Omuntu okumanya utalu no jirugendo kugwera. Aba ine ndooza nti Israeli. Einzo duma na muka sera katone nyo. Echa mazima nedda. Kubango kubena kuzumezi musambu paka unapolwa lero. Nabo aba Israeli bachafiru abantu. Abamasi bachafiru abantu. Na ye. Tuwana bawa okubawo subiri ogamba. Ntiba maliriza. Obori ya wabana nuna bantu bawebo na. Ebikumi ya bibiri. Abamasi bebawa amba. Jaya tukumbo kutonyo mguanga yatu Uganda.